Nako kusanga mukwana Shadia. Tuli naga curiosity. Anze mbadde nsazeewo okutwala. Njagala sente zonna nvaano nga nzanjudde. Waliwo ataddeko ogumu 1000. Agnes ne Olivia Nakintu ataddeko 5000. Agnes tumwikirize ataddeko omutwalo gumu 1000. Akadde kase. Bane ngakwebalizeko tata nga tweyanzanye tweyanzeke. Ngenda kulamu ki? Shadi. Okuba waki. Ajo. Nayo mutajono yandeta. Yanze nkwagala. Nemwe baana mwe abalungi bange bennungamya temunswaza. Ngamba balungamiza bulungi mu nsi muno. Shadi yatubeeko betumukolera ebyamaanyi. Shadi alina obuzibu mwe baana mmwe. Ndeta. Ndeta. Kitobola. Shadi atweyanziza mukwano. Kajja tumulamwa. Namba y'essimu mikwano. Nsalo atudana juma. Kati umalo mwagala koji. Takwagala twala munzi. Ajawo. Ndio wana wapa madeja amafu. No Agnes. Gwe Shadi. Umwagoyo. Atenze nyina ne motoka. Ati motoka. Nze nyina ne motoka. Ndeta tonjija tumulamwa. Ati motoka nyeje na mutubye. Tuli ne Shadi ya wano. Tena mutubye mpyo. Wamukubi. Yani muondere mpyo. Nakaba. Yata. Bana. Banange tuli ne Shadia. Abantu bagezaako okulanga bamuwa ku buyambi. Tuli n'omulungamya n'abasumba. Ku live ye. Ndafunye. Abantu bagadde Shadia. Abantu bongedde okwagala Shadia bannange. Atuba ku mukuto gwa Nsage Media. Tuli ne Shadia. Mukyala wa Umaru. Shadia. Mukyala wange. Ufunye omusajja omupya. Umaru omuddugavu. Tojja tumulamwa tovuma bantu bodi ate tojja tumulamwa tovuma bantu. Tuli mu bantu bavunanyizibwa tobavuma. Bane mwenna balungi nga Umaru takusaana. Hola munzi. Ndani atwala ddo. Kitobola. Ndi kalungi. Kitobola kika bulungi. Nina sente. Kita bulungi. Tuyagala sente? Tuyagala sente. Nja tuwalana naawe. Okay, okusasiro okuyamba okuno okusinga okusasiro okungi. Eno ya MTN netubaterewo ne Airtel. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala abatuwadde obuyambi bwa Shadia. Abadduukiridde Shadia. Era Shadia musanyufu nnyo bannange. Tasanyukangako bw'ati. Abantu bakwagala Shadia. Oba kiki? Chanyu. Essanyu. Abantu abasanyusa. Shadia alina omukisa. Shadia nange mpa ku mukisa. Nado kitutuwa. Bannange ne bakituyagaliza. Shadia ngambo yali musanyufu. Tente kuchente ati otapinza amasanyalaze. Watapinza amasanyalaze nafuna sente. Abagande baba wamu ati twafuna sente. Ekisitafe. X bwakulaba kati ngofuna sente ku mutafe. Tolina X. Bula tafe wano. Tajja kufanga ule pressure zimukuba. Buli kasiko mutasa kasita kwadda kakadda abantu basumulu ku abantu bakuwayeza sente oluzika buyisinga mazi. Eti kitwafuna sente abajadde mwaba wamuki. Okaweereza ibulako. Akayimbo
kawelezani hapo. Nibulaga wa X. Eti chiumalu twafuna sente X kati bumalu X saa weno. Sako lindeko. Kansala babalagambye nti mukoddo yakula musizako kajambo. Kajambo. Kale mama. Nyabo. Kansala baba. Bambe bwe bale kuba na mutima ogwo. Kansala baba wala agambye bwati. Anti agambye nti agenda kwongera sente endala. Shadia muwe sente. Ulira batuwadire n'akalulu. Akalulu. Batongere n'akalulu. Kishoyinza okusabira sala kijoyinza okusabira senkulu sazi nga tonna. Bamuwa akalulu adende n'emata adende avude moto teyebbeeyi. Emotoka senkulu asina saba yekirala zizo zonna zizipaakinze zonna ezo zize. Badde saba amusomera edduwa. Soko mwedduwa ne. Tansomera dduwa sijagala. Omanyi osaba mu Luganda? Kati omanyi Luganda. Njagala nosabira mu Luganda kati gwe byosaba mu Luwarabu obimanyi bitegeeza ki? Asoko jwa na Shadia. Mpulidde osoma wali dduwa ey'Oluwarabu. Bitegeeza ki mu Luganda? Obimanyi? Kati byotamanyi tobinsabira njagala nosabire by'omanyi. Luganda sala ey'Oluganda. Gy'owulira nti oyagala Katonda amuyambe. Teekako omukono ku mutwe onsabire. Mu Luganda. Nsabire. Banaya batta. Saba Allah. Katonda, saba Katonda. Nsaba Katonda. Atulunnamye. Atuwe ky'okinda otwadala kyonna. Amina. Erode funene ekibuda. Ekibuga kiramba nga kyange. Ndakikyo. Obugalo. Funene edduuta. Omukyala wo mufunire edduuta. Banyogere edduuka. Kwata mwami yako kwata. Kati nange nsabira munnange mukwano. Waze tusabira wano. Kwata ku mutwe. Shadia nagambye kinjagala. Banna nchaba matu wa balondo. Atuwa mwala n'omulenzi. Atuwe babiri ne tato. Abeze bulungi. Amina Shadia. Omele nalondo no chalondo. Chale yo. Shadia. Shadia ya tutamwa muntu. Sabira. Kwa chitiboni. Abana 13. Banyabere n'abana babiri. Shadia. Kupita musabide. Labeno no mazima salo. Shadia ono osabye mu lulimi olutegeerekeka. Shadia byo babikyali awo. Byo tusabira mu Luwarabu lwotategeera naawe. Shadia. Nze nina abantu bangi abantaginze kwa kakayimba kanga kensenene. Akakayimba saka promoting nnyo. Nchoba nagamba nti bana like mbadde si promoting nga nnyo nyimba nga nyimba oluyimba naye nga sina busobozi bu promotinga munayimbira nga nyimba nga neba lulungi naye nalinga sina busobozi kati nakatuka koko mu kiseera kiringa ekiganti kati no busobozi obukola ki obu promoting naye nayimba nga oluyimba nange nga simanyi ngeje lukola ki je lutambulamu naye okubeera nga nina wendi naye mpulira omwana ono Shadia mu bantu bonna abayimbi abali mu nsi ng'asobola okuyimbako oluyimba lwange n'oyo yali badde at least verse emu ebyo bigambo 4-3 nze kyampa amaanyi n'essuubi era mwami wange yasooka okumpereza nangamba gwe baby genda okebereko kowa neno ku gundi ku TikTok nkukyalingidde omwana ye Shadia ayimbye oluyimba lwonna n'aluteeka wali ne mugamba okakasa nange nengenda munnange nempuliriza oluyimba nenga my god nemuga baby omwana ono tumunoonyeeko era kinasooka okwogera nemuga baby omwana ono tumunoonyeeko bambi nitandika okufollowinga nabiwulira Shadia nenga bambi nembeera nga muteekako amaaso ngenda okulaba nga n'abantu abalala bantaginga Shira n'abasumba jangu buli omwana ono ali mu kuyimba luyimba lwo Shadia wamuwaaki nenga bambi nengamba omwami wange lwakuba tubadde bize nnyo naye nga tubadde tujja era juli nakubira nekugamba twagala kujja kati no omukyala bonna sako kolaganako naye bambi naye ngo omukyala antwalira ku mungi ku speed nga sibitegeera nga ngezaako byempeereza naye nga ndabanga ebitatuuka nengamba owange yeesukira takola ki tanya matabangufu nengamba kansoke nkwate mpolampola ensonga kuba kibi nnyo okubeera nga olina gy'oweereza obuyambi naye nga toli sure oba butuuse oba tebutuuse nengamba nedda kati kwe kunokola ki
kwe kunoonya gwe nawulira nga sifiiringa bulungi kuwulira nti kyenkola kigenda mu maaso kinga nga onazimba site naye nga tofunako ku bubaka nti byokola bitambula nengamba akansooke nkwata mpolampola nengamba omwami wange nanga ati wali buzibu tugenda kukolera Shadia shopping tugende tumulabe ne mugamba naye kirungi nnyo ne tutuuka Shadia tusooka tumanya biki byayagala omwami wange nanzikiririzaamu Senkulu Kasiko Mutaasa nagamba mukyala wange kyoyogedde tugenda kufuna olunaku tugende tulabe Shadia naye nkubira omukyala n'atulagira ne mukwasa Lawrence yatulagiye tuba tutujja wiiki ejja kakati Julio wankubiridde nange nensanyuka ne ngawaawo kati nkolaganye n'omuntu omuki omutuufu kakati obelyo akusiibule mukwano gwange Vale. Akakadde kase. Bane ngakwebalizeko tata nga tweyanzanye tweyanzeke. Genda gulamu ki? Shadi. Shadi soko mpe kuhaga waneno. Soko balemu pata neno. Ogenda gulamu ki Shadi? Agenda kola ki? Ogenda kola mochi? Yogera nnyo. Business si Shadi yajogenda okukola. Soko tubaliremu eno meka guno zino meka? Mukwala. Zino meka? Bebe jangu tuleko wano soko maliriza kano kago. Abantu Abanande? Asoka balemu Shadi yakola mpulira agamba mutwalo. My lord. Kati soko balemu Shadi ya? Soko balemu Shadi. Tomanyi mwenyini balamu. Nze mane njagala gobale onkakase. Tata Nana funya tata de. Tata de. Twalo. Nuwano. Yogera nnyo abantu. Emitwalo ebiri Joziba mmeka? Oyongerako omutwalo omulala. 3. Dada Shadi atobonaabona kankuyambeko maama. Ndafunye kyente. Funye tata de. Akakadde Shadi yakagenda kusula mitwetewo. Soko okwate ono Shadi. Ejo mitwalo 10. Ejo 2. Allah chichi kyende twana. Gino mitwalo 3. My lord. Gino mitwalo 4. Gino mitwalo 5. Gino mitwalo 6. Gino mitwalo 7. Nande chichi. Gino mitwalo 8. Ndafunye mane mu mane. Gino mitwalo 9. Kano ke bayita akakadde Shadi. Akakadde wali okakuteko? Twatidde to wano. Bangi. Kakati akakadde ako Shadi okakutte naye nsaba kakole obukadde obulala 10. Kubanga olina ebirooto binene. Amina. Okiwulira mukwano. Kamiro wewe yanze Senkulu. Neyanjija nnyo Senkulu. Okukola. Otutola. Nompa ku ssente. Nsaba Mukama. Akuwenga zijja. Atuwenda jijja. Amina. Tuba tatadde tekyente kyenfunye bannande. Soko omuzinire namu. Nje ndi kimuli ekinyumo tutimba. Njaba njadala enda bwe neeyadala. Kiyenda we yeeyadala. Nje ndifa kitiboonya ataddibwato. Kyekyo takiddibwato kirinda buli buddame. Mani awo. My God. Kirinda buddame. Mba. Shadi yakangende nkole. Tale denda otole. Okalenga ziji.